muli mutya bakyali bange. Mvuko oyo mumulaba. Azavuma abantu bangi nnyo. Azalumba abantu bangi. Blood ozomanyira abantu bangi naye nga bakola ki? Tebakuwa budde. Kati blood nkuwadde obudde ngenda kukuba niga. Ngenda kukuba newe nkusanga ku gate ye Gaza ngenda kukuba. Nefiki Gaza namugamye mutabani wo ngenda mukuba. Noba nkusanze omanyi mwana mugezesa nyaba. Afande ngenda kukuba. Oyogedde byoyogedde muganda wange. Naye manyi ogenda kwejjusa. Abatuli bulala family mulimu oyo atera okuzannyanga afande. Na abatuli bulala be bano bajjoze Chakala, Sibitoka, Patricia, Mama Nakanjako, bangi nnyo Pastor n'abasigadde. So onazannyanga afande waliwo olutalo olwabaluseewo luneno lwandibeera sofa nga luli mu bigambo naye okusinzira n'ebigambo mu ebiri olutalo lulabikira ddala okubeera nga lwandivaamu ekitali kirungi side zombi. Omuvubuka ono yeewa Gaza oli watuli bulala family. However, afande nga yagamba oyo tamutya amwesobolera wabeera amwegezezaamu okumukuba ng'agezezaako okukola effujjo. That means mbu ne waddamu okubeera nga amusanga ajja sobola omukuba amusaba ttule. So fa olutalo bw'obeera olutandise okubeera nga olureetinga oyinza okugamba lulinga 2-1 olw'ensonga afande yavuddeyo okukola statement ye n'ategeeza eggwanga nti agenda mukuba. Okitegeera oluvannyuma lw'ekyo ekyaliwo ye n'ava yayogedde katambi kamu n'agamba agenda mukuba naye eno side twakafunayo obutambi obuwera ate sometimes munnange tulinda kulaba action omu ayinza okubeera ng'ayogera nnyo omulala nga musirise nga ye wa action naye sofa okusinziira sandiyagadde ebintu nga bino biyingire mu entertainment industry oba entale ezaddala nga zino ziyingire kubanga omu okusinza buli omu waawera bw'asanga munne ayinza omutuusaako ekikyamu tunagenda owulira ti ate afande bamuddusiza mu ddwaliro nga biwalataka tunagenda owulira ate eno side ya Fiki Gaza abantu be ate naye bamuddusiza mu ddwaliro nga biwalataka tomanya ani ayinza kufunamu buzibu naye obutambi bonna n'okuwera n'engeri gye bagenda okwefa bakula byonna obutambi bwe buno naye nga sinabeera mbukuterako kankusaba mbe subscribing and SMX Media tujja kukola ngo missing updates na danga zino still one ku SMX Media kujjukiza abasumula abo products we twatandise okubeera nga tutambula nabo abakutegeeza nti balina products za habo ez'omu kisenge omusajja atamalaako eddagala weeriri omukyala atalina mazzi eddagala weeriri omukyala nga wagazibwa bwaguuga mwana wattu balina akadagala ka tight akagenda okubeera nga kakutereeza pulling oil bamulina bakubira kukola enamba gwe tosobola bulaza nja kusamba ngenda kukuba sigenda kutya bro nga wogamba mbu wafunye olukuse wa mukama wange Fiki Gaza nze wendi kuba naye nakimugambye muyina akamanyiro ngenda kukuba kitegeeza wennaatya nenkutya ngenda bamuswazizza kati nange obutamulaga nti so amuswaza ndiwe Gaza omulaga nti ndi strong blaza ngenda kukuba tolowooza nti bino birimu okulopa bro teri n'omu agenda kukulopa ate ntwala ne guno omukisa okugamba buli mwana we Gaza afande mumuleke temumukwatako ngenda mubakolerako bro nze wendi obutaswaza abaana be Gaza n'omukulu yennyini namugambye Gaza boss ngenda kukuba kati gwoba owulira onkuba bro noonya anko ngenda kusamba gwa afande oba mwegatta ne basibi oba gwe tano ne mwegatta ne sibi Jose Chakala musiraamu baani bano mwegatta akabinja konna ne mwegatta nga we mukola mwenna tekuli n'omwalinza kunkuba kati gwa afande bro ngenda kukuba anko ngenda kukuba gwe ngenda kukuba ogwo omutwe anko ogambe oli muyaye bro webiba bya sweet tosobola kunkuba newe byalingi tosobola kunkuba nze ndiwo butaswaza bana be Gaza kati gwoba owuliro nyimiriramu noonya ngenda kunoonya noonya gwoba owulyango nsobola noonya onsanga onkube bro nze ntambula
ne anko ngenda kukuba ate teri kuloopa. Teri kuloopa. Ngenda kukuba. Mwana balenzi mwe muina akamanyiro. Muina akamanyiro mbu muina following naye ngenda kukuba ne following yo muganda wange. Ngenda kukuba. Wagudde mu mbinno weesaasire nga bukyali. Oba oli amayirungi olinza obutaddamu galya kuba ngenda kukyusa akaba. Ngenda kukuba nnako muganda wange. Ngenda kukuba. Afande ngenda kukuba nkiddamu. Ngenda kukuba bulaza tosobola ate kunyimiriramu. Gwe tosobola kuyimirira nange neziba dakiika 2 gwe kulwana nange gwe oli G. Kati goba afunye olukusa nange nduyina noonya nkunoonye. Gwa afande tosobola kunkuba 5 wange. Tosobola gwoli mwana muto. Sisobola nakufunyiza gwe panchi yange. Ndese emirimu gyange nzize kutuwa yamu. Ate gwe yagala kummanyira. Ntambudde bw'omu okulaga nti gwe sikutya ddogo. Tosobola nakunkuba gwe panchi n'ensuula. Mwe muli baana babikomera. 5 muli baana babikomera gwa afande tosobola kunkuba. Ate ddogo ngenda kusamba. Kati gwe afande gotandika otyo gwe okwagala okufunyiza nze. Musiraamu abaddewo. Akugamba omuyaye mwesonyiwa olemezzaamu. Aka abaddewo. Meremenya ba TikTok mubaddewo ababadde ejjinja. Temukirabye ekigenda maaso ekibaddewo. Mwenna ba TikTok mubaddewo. Tewali TikTok atabaddewo. Ono ddogo mwataninza tandika kummanyira. Gwe afande tosobola kunkuba. Ne wogena n'okola ezzowe, n'ogena n'okola punch, n'ogena n'okola emyezi 3 bulaza nga sikola tosobola kunkuba. Ate nga nkulayira ngenda kukuba ogwo omutwe. Dogo ngenda kukuba. Dogo ngenda kukuba ogwo omutwe tosobola kunkuba. No tosobola. Tosobola kunkuba punch yogwe n'ennuma. Tosobola kunkuba punch. Kati gwe dogo ntandike gwe kufunyiza gwe fala. Gwe dogo ntandike okufunyiza gwe. Nja kukuba eggumba muganda wange. Togezaako. 5 togezaako tosobola kunkuba gwa afande. Wemba nkwade respect osagala omanyire kye kigenda okukubya. 5 omanyide muntu mulala. Nzija ntya kutuwayo. Mulimu abantu abamu abagenda olekera wakamanyiro. Ogenda lekera wakamanyiro bulaza. Afande ogenda lekera wakamanyiro. Okomye kumanyira nze ate togenda kuddamu kumanyira. Nzize kutuwa ya mwato yagala kumanyira. Gwani? Igwe afande gwani gwe? Oyagale mbolwana nange. Oyimirira nange. Mbofunya. Mbuna okasuka bupanchi bwo. Kati gwe afande gosolwana nange gwe. Kati gwe afande gosolwana nange gwe. Ngovudde mu byokwesudiya gwe. Tosobola kunkuba. Tosobola kunkuba. Ekyo nkiddamu. Mu ntalo z'ennwanye gwe toyina ntalo ze walwanye. Ate tosobola kunkuba. Gwe tosobola kumpanikira oli mwana. Tovula basikuddiza. Oli mwana tosobola kunkuba. Tosobola. Kati gwe afande gwe wekanikirire nange gwe. Igwe wekanikire nange mboonawo nfunyiza. Gwe afande gwe omwana gwe. Bulaza togenda kuddamu manyira nze ate tebinaggwa. Togenda kuddamu kumanyira tebinaggwa. Gwe tosobola kunkuba mu bantu abasobola kunkuba gwe toliimu. Toliimu dogo. Gwe tosobola lwana nange. Tosobola kunkuba. Toyina panchi jolinza kunkuba n'ensuula. Nzize kutuwa ya mate gwe yagala kunvimbiramu ndabisa. Gwe. Igwe afande gwe. Owa tuli bulala gwe.